Afulandani. Esawa zino tusanze abatuze bekalamojja. Bebabira amabati gabwe. Banyivu nnyo busungu balina bungi. Era bambulidde ababbi abababbira amabati. Omubbi asooka. Bangambye Anita Amot. Omubbi owokubiri. Kibazi. Ye Nabba. Mulinda kozija. Ye Nabbaale. Kakati mugenda kumpa amannya gammwe. Encya tukeera mu kkooti. Tetwagala muzannya. Bakuyita ani? Omulala. Anopo. Eh? Anopo. Nyabo. Hey! Ate gwe. Pagata pega. Eh? Ani? Ya, pagata pega. Pekete. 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 Hey, limoni parangui. Ababi mama bati, bawa ya kagamba kasemba yo. No, akana beko kukunja gudo na yono. Kwa na akobo kubowe katiza. Atoku upaka tena, na kwa kepe. Kwa na yabona kukunja gudo na.